Nekirala eshondo zensose yamani kukosokoza kibadde kyakabi nnyo abantu kinengeje kiweke kinengeje kisudde saawa eno sokera ddala abantu abamu sigamba ade balina sente omutwalo gw'okujja okulaba show nenjagala okwebaza Mukama kubanga bonna abantu bakoze eki bazze mu bungi abayimbi abaddewo man simanyi kyakugera ddala njagala just kwebaza Mukama to give the glory back to him. Ate nekyajja promising aba fans bonna njawo bagamba ekintu kiri kimu mwenna abampagidde nga 23 genda batufeedinga Katanga ate nga 24 genda tufeedinga Kosovo baniriza NBS Dan je mubeerewo raga abantu what it means to give back to the community. Mukirabe tulina okukola obukodyo abantu ba feeling love tukitega abantu abamu tebatambula tebala bana fireworks tugawayi katu sacrifice tulete fireworks amasatu mupanga abiri kunyama abantu ba fireworks kibadde kyamaanyi mazigalwa okitegeera amaanyi nebaza Mukama kibadde kyakabi performance badde nuje abantu banyumiddwa ate live show girete mu ghetto era buli muntu aneebuuza lwaki leediso bisazzawo nnyo gye Kosovo entambula esumbu y'abantu okutambulira kubadde kusumbwa abantu ngezezzaako kulagirira abantu mwana nende kibadde kyangu nejjawo kwebaza Mukama olw'abantu bonna abatuuse Mukama lwangaze ene Kosovo sikumpi abamu balowooza Kosovo eri Russia odamba nga amaanyi otusaba otya omutwalo ng'ogetwala Russia nekirungi kati abantu bategedde Kosovo eriki erirungujja okitegeera so nebaza Mukama akikoze abantu ne balabika mwaka ogujja gyesawo bapromisinga nga emulabye no tebadde concert tikikibombe concert baki omwaka ogujja tugendakikibombe concert mwe abatasobodde kutuuka Kosovo ndoza mayi namboole tewali atamanyi nakwatiriza abana Kenya abatanzania naye emikwano gyange okubeera ndanijazze Ekivulu bwe kiweretwa program ngeri gyogenda okubanga otambuza enteekateeka zo z'obadde nazo nga 90 points. Kati nga 23 tugenda beera mu Katanga nga tugaba emmere ate nga 24 tugenda beera mu Kosovo. Ogamba obusembayo kuba nkimanyi okoye. Mukama bampangalize gwa tulaba watoli mulokole obulamu bw'obuweereza Yesu Kristo bulekafuke.